mnene omukibuga bakubukedde ekibuzo kitenda wa sindi sindi ya Sheeba Sheeba biki byogeza ko kutekeza we are live on TV na bakagambo ko taddawo. Era kati muganda wange tuina kye tugeza ko kugera ku byenjigiriza. Utitizi bwaki? Empisa za Lagawa! Bigambo kiri alaga live on TV! Empisa za Lagawa! Nataina abantu bangi abamwekomba. Omutitizi bwaki? Omase! Ehe! Simon! Akazindalo kagenda wa? Wolande, wolande. Ekikulu oyogera n'abantu abatano abali okuwagira. Banange